tusanze okulaba Ghetto President webale kujja nakumanya bulumi bw'aba promota abafiirwa ne batafiirwako era ng'ekitosonga ku lwaliiro butali mumativu waffe abafiirwa netubera tetufunye yadde ayinza otuterayo akabega. Nsuubira nti buli ali wano nga promota tukubire ku mukulu oyo. Tuli maje agatatya kufa, tuli maje agembera sirasi, tuli maje agatayala. Asante mupanga. It gives a soul to the universe. It gives wings to the mind, flight to imagination, and life to everything. If music is life, then we expect that the elders of the music industry will water it with positivity, equality. They will water it with love. They will water it with paying for others, for upcoming artists. Therefore, it is a big shame that we have elders in the industry that have not thought of the upcoming artists. They have not thought to water this industry so that it shall give life to Ugandans. The music industry, the creative industry at large, is used to gather people, to bring people together. But sadly, right now, the music industry is a hotspot for divisions due to politics. Therefore, the Ghetto President, together with Tony Sempija, are putting together an effort so that the stakeholders in the creative industry will know the truth that the government has a plan to water this industry and bring it to life. Among those plans, as Tony Sempija stated, is a COVID relief fund. This COVID relief fund is meant to go out to artists, promoters, musicians, but there is a very tough spot when it comes to promoters. These are people who had already invested in their shows before quarantine. We therefore request that the people in charge of this fund take a step, hold back, and scrutinize very well who should get this fund. Therefore, this will promote equality and fairness when it comes to distribution of funds. On a special note, I will speak on behalf of General Salim Saleh to inform all the stakeholders of the creative industry that there is a plan, a very good plan, that if we get rid of all these differences, greed and injustices, we'll put the Ugandan creative industry on an international market. That is the creative industry hub, otherwise known as the one-stop center that the government intends to implement at the Bwebaja site. We all know that big hotel. It is a very good spot for videography, music. They intend to put music studios, film sites, innovation centers, training centers, so that musicians will be able to put out music that is on an international level, so that the music industry will also put Uganda on the international map. Therefore, although I am not an immediate stakeholder in the creative industry, as a mother, Mama Ghetto, there are many children in the way we say Mama Africa. There is what we know as Mama Ghetto. Mama Ghetto is a united tribes of Uganda. There are many young talented children. We know Fresh Kid, you've heard of Felista, you've heard of Kapilipiti. So it is a shame that we need to be fair. My message as a mother is twagalane, tusimagane, creative industry ereto obulamu muffe. Thank you. Yeah. Siya kusanyuka. Wabula ensonga etulese wano yakukaaba ndaba buli muntu akaaba amaziga gamuva mu maaso naddala mu kisawe kyaffe eky'okuyimba creative industry and music industry. Kyannaku nnyo nti essaawa zino
abayimbi bandi badde bali mu kusomesa ki gwanga ku bulwadde bwa korona tutwandibadde ate mu bino twandibadde mu kusomesa naye nti ate essaazo tumukaabira gavumenti mukiwulira bulungi era nze ensonga ziringa bbiri ezindese wano nawulidde Sempijja ne banno nti mwagala kwekalakaasa kutambula genda wa mwagala genda wa pulezidenti temugeza ne mutambula ne mugenda Entebbe twategeezezza dde ab'obuyinza bekikwatako luli nali ngenze ku poliisi ekitebe ekikulu kya poliisi okulaba omukulu akulira ebikwekweto mu Uganda ng'era ndi ku nsonga y'emu eno temugezaako okutambula ne mugenda Entebbe njagala mumpemu wiiki etya emu njagala mumpemu wiiki emu njagala muwulirize njagala muwulirize njagala muwulirize bulungi njagala muwulirize njagala muwulirize bulungi njagala muwulirize bulungi wiiki emu oda gano maje asatu mubanga ali kunyama bagambye ku Mande temugezaako ne mutambula njagala muwulirize bulungi mbadde wiiki emu ngenda kugenda pulezidenti mugenda kwekasa fayiro zammwe nene nnyo wiiki mbagambye mbadde wiiki emu wanti njagala muwulirize bulungi njagala mumpe obwesigwa nali ku poliisi enkulu nendaba akulira ebigogo bya poliisi nga njagala bwenkanya buli muntu afune ku ssente zino era ssente ezo kyensaba njagala sente ziyimirizibwe ensaba sente zisake ziyimirizibwe okugabibwa tufune enteekateeka entuufu abantu bagenda okufuna ssente ezo ne promota ali e Masaka ali e Kyennamukaaka ali Embalala ali Embaale abali e Jinja mwenna n'abayiganga musobole okufuna ku ssente zino kubanga teri muntu asobola kukola kivumu otamazegenda n'aba poliisi buli muntu anogana n'aba poliisi nemuwa ebbaluwa twagala mu fayiro yammwe nga mulimu ebbaluwa eya poliisi twagalamu lisiiti zamukinyako omuyimbi ne tujja ne twagala lisiiti z'ebifo mu fayiro eyo era fayiro ngenda teekawo akakiiko ngeno otulamu ezo fayiro okuwera wiiki ennamba ngenda kuba nina ansammwe okuva wa pulezidenti asatu mubanga era temukigezaako Sempijja ne bannammwe wuliriza gano maje komanda kapa mbagambye wiiki ekyapisiza nizo zekaana nammwe nazze wano okumala nsonga zammwe sizekaana nammwe Sempijja njagala muwulirize mbadde wiiki emu weyita nga sifunye ansa yammwe musobola okutandika okwekalakaasa mubanjiwa nange nze sigenda kufunako ezo sente kubanze gavumenti esasula waliyo abajjayo akawuntabiri bigenda zinoonyerezaako abasooka okufuna sente ddala sente zatuka ku muntu omutuufu aliofuna sente ezo ddala boogera mutuufu ensonga nazikwasisa ne CID namaze muzibakwasa okunoonyereza kweyo accountability bannange nebagamba njagala munzikirize nze ndi presidential advisor ku nsonga za ghetto ate nange mmanye obulumi omuyimbi omuto bwayitamu mmanye obulumi promota asibye ekigera mu kyalo
n'ayingizamu endongo n'ayingiza abantu manye muni bwayitamu manye abaana ba kalyoki manye abaana bakola ku disco manye obuli bwonna obuli mu ndongo paka ku mutindi w'ekipande paka kwakuba bbaana mbagambye mbadde wiiki emu ensonga nzikoleko ngende wa pulezidenti ntusewo ensonga zammwe nyoke mbaddire ate tumubanga abikugaba tulimaje agempera sirasi tulimaje agatatya kufa tulimaje agempera sirasi tulimaje agatatya kufa walicho kinamwamenyana neyazanyo neyazege bwewale kujja banamawulire bonna abativi beyazizanyo ologeta pulezidenti bukyamani asatu mubanga wabula tuze kaaba okukaaba kwe tukaaba General Kaguta Museveni pulezidenti wa Uganda mu kusoma bajeti yagamba buli muntu yenna nga wakoseddwa olw'omuggalo gwa covid ng'oli munnabitone bagenda kuyambako. Alagidde General Salim Saleh owa Operation Wealth Creation asanze $5 trillion mu bajeti ya Uganda n'asalawo ezo $5 trillion bazigabire bazikulwe bannabitone ab'amabaala ba waitresses bananyi bonna bakola omulimu gwa entertainment ab'ebidongo ng'ekigendo kya pulezidenti ayagala abantu be bazukulu be abakosebwa bonna babe nga bafunamu. Era bwe kyali ku mulundi guli ogwasooka mu 2018 nti eriyo bapromota abaali bakaaba nti bafiirwa ku kyalenga. Nze mwennyini ayogera naawe omukulu generali nasobola okutuukirira pulezidenti w'eggwanga emirundi 2 erwakitula nga 26 Desemba ne mu State House Entebbe ng'ebitwala kwogera ku nsonga eziruma ba promoters eziruma ekisaawe tuyinza kitereeza tutya abayimbi bafune mu bitone byabwe ne bannabitone nga bwe bagabira abalimi ensigo ne bawa abalunzi ente bannabitone bagenda kufuna batya. Ekyomukisa omulungi pulezidenti w'eggwanga yanzikiririzaamu twaline General Salim Saleh, Major General Kayanja, Lieutenant General Charles Sanjina, Benon Kibuuka bangi nnyo ne Maria Mudagere yalimu, Sophie Gobya yaliyo twali mu State House. Ebigambo bye nagamba pulezidenti kwe kutereeza ekisaawe kyonna owakatemba afune, omuzinyi dancers azine afune, promoter afune, upcoming afune, abakola ku radio ne TV abakola ekyemizannyo bafune, saakole bano bannannyini disiko kussa n'abaana abakubanga ebivuga mu gurupu z'abantu ng'endaga gye balese abantu abo babalese batyo singa baba tebayambiddwa. Twalinamu gurupu nga yaba DJ omulimo gwe kukuba muziki mu mabaala n'akola ku bbaala ya Comrade n'agenda ku Rabamba n'agenda ebugologe kiro n'agenda ng'akuŋŋaanya naye ba DJ bonna baayimirizibwa babbawunsa abawuba. Omwami ono mulaba alina omubiri ogulinga ekisenge lwalidde akatono ennyo alya kilo 5 lweyerekereza emmere ng'ebuuza aba mu kilo 3 kati babbawunsa kyanga baleeta mu ggalo yembeera gye balimu. Bakuumanga bayimbi, bakuumanga bivulu, mabaala nabo tebakyakola. Kati bwe bawulira nti waliyo ssente muzeeyi zagenda okutuwa bakwata fayiro ne babala ssente nga nnyingi nnyo. Era bwe twatuka gye twatugenda zino ne wamukyala nakyoli mu State House baziteeka ku akawunti zaabwe. Abantu bwe batera ssente ku akawunti zaabwe mbamanyi, lisiti njirina eyaziba bawaali mu bbanga mwe zaayita byonna byonna mbimanyi. Nga tebanaba kugaba ssente mu bapromota abo bennyini abaatwala ne babba. Njagala basooke bateekewo accountability and I'm very serious about that topic. General omuyagi wa president bwe tumala ku ekyo covid yazze abantu bonna bakoseddwa ba covid okuva ku bayimbi
bonna sigenda kumenyawo. Pulezidenti bwe yalagira okuyambibwa twali tumanyi nti abantu abagenda okusooka okuyambibwa be bano abali ku gurawundi, naye ekyennaku abali obulungi abagagga abaludde nga bafunamu Pulezidenti Museveni, abaludde nga bakukuta be bali ku mwanjo. Omuntu omu ng'alina fayiro eyagala biliyoni 2, omulala alina fayiro eyagala kawumbi kawume miliyoni 2, omulala ayagala fayiro miliyoni 608, omulala ali mu fayiro miliyoni 308. Ne basiriwaza abantu ne balowooza nti tetuli mu nsi, ne baagala bateekewo obukyayi wakati wa Pulezidenti Museveni ne baartisiti, kubanga byaweereza aba artisiti tebibatuuka, ate nga babeera boogera nti no muzeeyi abayambye. Kati obunyiivu n'obusungu nga balina obufuna kubanga muzeeyi byaweereza tebituuka, batono be babitwala for God and my stomach. Ebbanga ly'omu bidongo bino okuma ekitone nnyo emyaka 10 okudda waggulu nga bali mu bidongo muno, naye bw'olaba nga ow'ebusoga tategerekese, Thaddeus Katumba akola obulango ku CBS nga tategerekese, n'otunuulira muganda wa Kafuma Musa wuyo nga yamanyi security poliisi wagiwandiikira, kubanga okuteekateeka ekivulu tekibeera kyanca ng'ogiteeserese leero, wayitawo emyezi ng'ebiri. Security wagitegeezaako ng'ogiwandiikidde. Sebo kyekikuyisizza wano, owulire obulumi bw'abantu bo wano bwe balina, owulire enkaaba gye bakaabamu. Nganze coordinator embeera yonna yannemeredde, nga kyennina okukola nga n'omuntu bw'aba oluwo yadde mukaddewo omugamba nti waaye kwata akatambaala wesiimule wano waliwo akajonjo, naye bw'omuleka oba temwagala. Bwe tuleka Jeno Salimu Sale kale bwakandwanawo mukama wange okulirizinga ssente ezo ne zigenda bugenzi, omuliro gugenda kwaka mu kisaawe eno, kubanga abala bagenda kubba obuwumbi bwa ssente 10 nga nze nsigadde mu woofiisi eno, ne ngamba kasooke nve kuwokutula mu woofiisi nwanirire abantu bange. Era bano wenkakasiza bapromota bonna nabalwaniridde n'abalala tebaliyo wano. Bapromota nimbye siwulira byetwogera bye bituufu. N'olwensonga eyo Ghetto President nsazeewo olunaku olwa Mande, singa oba totuyambye olwaleero luno tugenda kutambula nga tusinziira ekibuye, nga tugenda mu State House Entebbe okulaga obutali bumativu bwaffe bwa pulezidenti. Sente z'ogenda okugaba ennaku z'omwezi nga lumu bagenda kubba bubbi za bicupuli, bafere, babbi, bakuyiiya buyiiya. Ngenda nenewuunya nga Miles Lwamiti ali ludda wa Miles Lwamiti janguko wano, balina ekivulu kyabwe ne Muhanji bagenda kola ku Jogizi, bagenda eyo eggulu. Nsaba oyimireyo katono wano tulema namawulire eno. Miles Lwamiti anaata mumanyi mu music industry ya Uganda wa entertainment. Kati bw'olaba nga batandise okuyiza fayiro nga Miles Lwamiti akola ekyemizanyo nga tamanyi, kati baali bagenda okusasula, era bagenda okufuna essente ezo bagenda kuzifuna batya nga Miles tamanyi. Kyanditandikiddeku ono n'agamba abantu bonna ti bannange oba wafiirwa mujje oba ku kalenda oba mugende wano. Nene Miles Lwamiti tamanyi, kati olowooza ani amanyi? Weddire mukama wange agala asale ekkubo asale amagezi okulaba nga tutuuka ku State House Entebbe. Tukuŋŋaanira ku State House Entebbe, bwe tuba ku State House Entebbe tetatulabye tetugenda kuvaawo paka lwatulaba. Tulonze Mande ti Mande President abeera n'olukiiko olw'executive, baministers be bonna babeerayo. Katulabe Prime Minister bw'ataabirabe, katulabe Speaker of Parliament Kadaga bw'ataabirabe, katulabe Army Commander bw'ataabirabe. Ne bagamba nti omuliro guzise banne muzikizeeko mukakane.
era buchamani nkubuulira amazima olunaku lwa Mande nga gwe ghetto president beera ng'okimanyi Ntebero gyagenda kukwatirira bapromota abanyeyo mwenna coordinator wa Mwezemba Kowoola baba obusazi ba Uba mwenna mwe mugenda okukola ku security ne police twagitegeezezza dda era omukulu Pemba Plaza Police ezo Kaddo Musa Pemba Plaza Police nze we ghetto president ategeere nti ne police twagitegeezezza dda era nsaba bamemba mumalirire mubeere bagumu bw'onootambula ojja kulaga otali mu mativu go bw'otatambule sente zammwe zigenda kgenda zibbibwe n'olwekyo tugenda kutambula olunaku lugenda kubeera lwa Mande naye bakyabagenda okutambula ba DJs mwenna abafudda Forum for Uganda DJs Association tulina okutambula nammwe emiliyoni zammwe 2 temwazifuna upcoming artist Rising Stars abokaleerwe emiliyoni zammwe 10 temwazifuna ba Uganda Music Promoters Network sako yammwe mwagirigesalinga ngegenda mu miliyoni 2 temwabifuna Kadongo Kamu National Musicians Sako emiliyoni 2 temwabifuna Tone Sempija zena zikoordinatinga President Yoweri Kaguta Museveni yazituwa n'abazitwala mbamanyi kakati omuteeberere mune musigala eyo mujja kuba mulabye nze omulimu ogwange ngutuusizza bimanyi sirina kyenkubuulira kyotamanyi nali ntegese busoga ennaku z'omwezi gatano ogwokuna COVID najja gavumenti nesazaamu ekivulu 7,000 nenfiirwa sente zinali ntaddemu kubanga nali ne Denigos yajja okulotaya ne mukyala we akadde n'ebyuma nga nemisa Kisemakula nga ntaddemu ekigo ekisoga ky'abawulu n'abafumbo ntaddemu omupiira obugaali bingi ennamu ngaalwe kivulu ne bakisazaamu nensigala nga ndi mutayo sirina sente zonna naziteekamu zagenda so n'olw'ensonga eyo nsanyuse nnyo okulaba wano nti woze nsanyuse nti tujja tulwaniriko era ndi musajja mukozi wa radio ndi presenter ku BTFM ntegese ebivulu okuva mu mwaka gwa 2005 paka olwaleero ne byonna byenfunye ebijja mu bivulu embeera yonna tutambulira mu kwewola tutambulira mu kusinga kubanga ng'omanyi ebye Uganda bintu towana capital nti ali awo nali ntegese ku Trans Africa ejinja ennaku zonna ezinga 28 omwezi gwa 3 nga ntegeseyo entunnunsi olwaleero betwasingira betwajjako sente baagala amagoba gaabwe bagamba kigambo kimu tetumanyi bya COVID fe twagala sente zaffe bwe tuba nga tufunye omukisa pulezidenti w'eggwanga n'atuyamba n'abeera ng'asobola okutudduukirira ate ne tuba ne bapromota baffe abalala abamu abalina emitima emizibu nga bamanyi n'embeera y'obuteeka bwebeera ne baagala otuyambu enkwe sibo pulezidenti wa ghetto tusaba otuyambe embeera yonna ogimanyi ebintu by'ebivulwa byakwewola byakusinga byakukola ki okusobola okuba nga asobola okubeerawo naye nsaba era ndeebaza nnyo omukulu Tony Sempijja nendeebaza ne pulezidenti wa Uganda okubanga yasobola otuwoloozaako naye nenvumira nnyo abo abalina emirulu ng'ate be balinawo olw'ensonga nze nkola ku radio era nkola bulango suulyangako kalango konna kagamba nti abaafiirwa mujje so ng'ate ku Tone nawulidde akalanga kalaga nti abaafiirwa basigalira mujje era nsaba Mukama nga omugenzi wange nsaba Mukama wange otudduukirire omulango gwaffe basobole okuwulira tusobole okubeera nga tuva mu bizibu tulina neyaze nja kusaba okwogera fayiro yo omukulu ajja babulira mugendo ziteeka togenda nga fayiro yo zimukwasizza nsaba tusambyeko tulayo abantu 2 bokka ffe bwe tuli ba entertainment twagala kufunamu ka entertainment promota Vanilla muto wa Keti aliwo lindako muto wa Kafuma Musali muto wa Keti aliwo ono kambabulire byafaayo ghetto president ono mulaba azaalibwa bumune Kafuma Musa Keti naye byenfuna bizibu Keti yagenda n'ateekayo fayiro eri mu buwumbi bwa ssente naye muto we n'amuleka wuuno kabeeko kyayogera
Basebo ne banyabo tusooka okwebaza olukiiko luno era ne twebaza nnyo akasajja kano kayite kasajja kubanga kasajja mmekete. Omusajja ono atuyambye nnyo ku mbeera yonna kyetuze tukola kituyitamu naye nga nsooka okugjawo kiri nti Keti mukulu wange naye teyankuba nkokola yasooka naŋŋamba naye saaliwo ngenda okujjanga bikoze eki kiri kiyise kwekuŋŋamba nti aa waliwo ate ekya Tony Sempija kye nawulidde naye osobola okugendayo gwomanyi era nawuliriza akalango k'omusajja ono okuleeta fayiro kubanga oli mukulu wange ate promota mukulu so sinza muyisa mu maaso. Kakati bebaza nnyo omusajja ono Ssebo Geto President olw'embeera gyazze afiisa muntu w'abantu nga tusaba otutuusiza obubaka gy'olina okutwala otulwanirire tusobole okufuna kasente kubanga ffenna tulina famire nga abali wano mwenna tulina famire bannange tugirina buli omu tulina twafiirizibwa. Nze ndi promota bampitibwa Mpesasira Faru naye nze basinze kummanyira mu mizannyo nze ntera kuteeka mizannyo era bw'obuuza abategeka emizannyo wonna mu Uganda wano ndowooza nze nasooka CBS niwo okubira buli omu CBS presenters nze ntegeka emizannyo era nze natandika ekiteeka ky'okuteeka emizannyo buli omu nakiraba kati atamanyi musobola okukubira buli muntu yenna nze tegekera CBS presenter. Basooke bajje ku wano mubalabe fight gye nali ntegese. Ekyokubiri Ssebo Mr. President wa Geto ne Maama Geto mbebazizza nnyo okuwulira omulango gw'abapromota bonna abaali bafikidde mu Uganda ne muyimukiramu ne mujja wano era mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga mwawuliriza omulango gw'abapromota ne mutatuula eyo era Ssebo Mr. Benjamin President wa Geto obuvunaanyizibwa wa President bwe yakwasa Ssebo tutandise okubulaba Ssebo era emirimu gye girabika webale nnyo webalire ddala. Nenebaza bannamawulire mwenna abateetiriridde ne mujja wano press conference eno gye tutegesa olunaku lwaleero wamulimu bwe batiisatiisa bye temugenda yeeyo okusaka amawulire era mwebale nnyo okundako obuvumu n'okwagala kw'abantu okubanga muzze wano era okugenda okutwala amawulire gano ogamanyisa eggwanga. Nenebaza Tony Sempija akowodde abantu bonna bapromota abaali basigalidde mu Uganda Ssebo okuyimirirawo n'oteetiiririra era ffenna ne tuwulira ng'olanze ku TV ne radio okusobola okujoyininga Ssebo ffe bapromota abaafiirwa Ssebo Mwami Sempija weebale nnyo weebalire ddala. Ne neebaza President Museveni atuwa ssente zino nga bapromota ng'atulumiriddwa embeera n'enjala gye tubaddemu n'amabanja ge tulimu n'alowooza naga abapromota bange kambajja mu mbeera embi mbawe ssente zino nabo zibayambeko mu mbeera eno. Ssebo Mr. President w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni weebale nnyo okutulowoozaako nga bapromota n'obaako gy'olusuulira. Lwaki tuli wano? Tuli wano ku mbeera eya ssente ezatuwa President Museveni President w'eggwanga zituyambeko naye nga zibadde zigenze mu mikono emikyamu. Embeera gye tutaddewo obudde buno saagala bannange mutulabe ng'abayaaye tuli bapromota nze ndi promota ntegeka bikonde yensonga lwaki zitudde abasajja bange bano bonna abaali bagenda okulwana nga 3 ogw'omusanvu erugogo kwaleko Muteni Arena nembaleeta wano era Ssebo mwebale nnyo butatenguwa ne mukwata ekkubo wembayise ne mujja wano. Saagala bagambe tuli mu kiwaani yensonga lwaki zitudde abaami bano kuba nali nabawaako ssente era nabo ne basigala nga bammanja nembaga bannange ebyaliwo mubirabye temummanja wadde fight tebaddeewo era yensonga lwaki mbasitudde nabo mubalabeko wano mumanye nti ebintu bye tuliko tuba promota abatuufu abaali bategese ebikonde mu ggwanga. Ekirala nkoowoola buli promota yenna asigaddeyo
yonna gy'oli ng'owulidde obanga olabye amawulire gano nga tewafikkira ng'olina ebintu byo bituufu, olina empapula entuufu, oyo otegesa ekivvulo ekituufu, jangu otwegatteko ku lunaku lwa Mande tugenda kutambuza ebigere paka mu maka g'obwa pulezidenti Entebbe. Era buli asigaddeyo yenna twegatteko ku Mande tugenda okulaga obutali bumativu singa tewabaawo kikyuseemu okutuuka ku Mande. Natandikira mu kivvulu bakiyita enkuuka okutandika, so mbadde mu bintu binene. Era mwenna abali wano Abitex gyali eyo tayinza gamba nti simanyi vanira. Mwenna abatamanyi vanira yenze vanira wabulijjo mumpulira Nanga Bulanzi yenze vanira oba vanira international ategeka ensambagere. Abasajja batwala budget za kahumbi miliyoni 8 naye kivvulu ki mwenna bapromota muli wano kivvulu ki wano kyosobola okusaamu miliyoni 8 mu Uganda. Wano tulina ebintu ebisinga okugenda mu ssente nga bapromota betutegeka ng'ekisooka ekivvulu ekyabibadde ekinene yenkuuka oba emipiira gy'amasaza ennamboole ekiddako bibeera bikonde. Bajeti eyange eri wano gye nali ntadde mu bikonde basanze naye n'akafulumyako ziri miliyoni 183. Naye osanga omuntu n'agamba nabadde n'ekivvulu ekya Namukaaga nga yakoze bajeti ya miliyoni 7. Bannange tuva mu kulimbibwa, abakulembeze abakola ku nsonga eno muzibuke amaaso, ebyo tetuliko bya kiyaaye. Buli mukaayete bajeti entuufu kuba ssente zaatuweebwa buweebwa mu mbeera ey'ekisa n'okusaasira tosobola kutwala miliyoni 8 nti wabadde ogenda tegeka Masaka. Bannange mbeeyanzizza nnyo Mr. Tony Sempijja okutukoowoola sabo Mr. President Ghetto President ne Mama Ghetto mbeeyanzizza nnyo eddoboozi lyaffe nga muliwulidde ne mujja mutwegatteko okutuyamba. Era sebe tukwasiza obuvunaanyizibwa buno Mr. President wa Ghetto obututuusize owa President Yoweri Museveni Kaguta. Era singa onooba twekikoze ku Mande tugenda kutambuza n'ebigere ne tulaga obutali bumativu kuba mu State House. Sebo singa munaatuuka mu Mande nga tetulina kye tufunye kuva gy'oli tugenda kutambuza n'ebigere paka ku State House. Tewali agenda tukugira, polisi twagiwandiikira dde ebbaluwa nti ku Mande tugenda kutambula. Mwebale nnyo, mwebalire ddala bapromota mwenna abasigaddeyo mutwegatteko, abatannaba kwewandiisa okukola fayiro mujje wa Tony Sempijja ekibuye ku katale mubuuze ofiisi za Tony Sempijja. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nze Vanira. Aboy, kyekiro. Okay, kakati basebo ne banyabo. Linda kona yani olo linda kona yali ategesewa sebo brega isa tadi asikatomba yakola ku beat Ibrahim Sechoya kadi yeye yeye kutengeneza kadi mgunofa yule na mtu ya kidomote kai ndio kadi CPS bangala set hizo wazikusalia wewe Gombani olaba abantu bakabo balaba ani mushiri yategesewa kasawo ekibamba munga kiboga kasenge mu kisaawa